Uli mulema za sango yomwana yakula kwa video na yu. Yata deo yu video, bwaba ina magezi, kaina mirende. Na ya bamwe baseko basiru, basiru emirundi chukumi. Those people didn't have any right okweba kako yomwana whether she was mentally ill or why abadde mulamu. Nela yono mukazi ali olutu agenda okuzala nga tudde mu challenge. Really? Omwana akulidde mu dini. Agenda kola byonna byokola, agenda kutula kutuka mu adolescent stage byonna bikole. Anywa omwenge, anywa enjaga, akwane buli muwala, asobola n'obafunisa embuto. But at the end of the day, agenda komawo mu nkuza gye bamukuza. Bakazi abali mukole yo challenge atenze nabewunyiza nanyo. Kuba kata televu. Je muri ko ndala nnyo chemmanyi bazadde ba tryinze ko munonya naye nafenga authority singa twagenze namugongo ne tunonyo yo mwana omwana tayandi tubuze aba abantu bwe bacho categories bayina kubera either in a mental health hospital bizibu che bisobola kutuso okweba ka ku mwana siga manchita netuka omwana yetu kana yayine kizibu ku bwongo timwe aba basajja bamwe baseke kirindi tumanyi omusajja yamwe baseke tetumanyi oba cause omusajja tagenda kutakinga responsibility government nyo kanonye condom ni media ko ri amanya kalumu na mutebe tuli wano tukadde nyo tuli wano ku climax wa ankolule ne tuchusa chuse bifo prince of taba ankolulo ndine anti fayira fayira chisongera kelia anti ye eze nonzenze anti fayira tashimanyi wadedi eh kubira mimi katombuze fayira nagenda kugamba anti fayira mimi kachombozi obasize anti fei ayo mimi akujinya bujinya nawe gwe fei katelia anti divawa ndi anti nayo nayo kuseta singo waniso omuza nyo ngamwina chemuli pade muli achi mapade muli apo mujumba ndi apo nachitegeza omanyi katika soko nkuja ko kumulamo iyo film ojukira aba covid embera ya covid eyo abazadde babereranga n'abaana mu nyumba yemu nga teri kufuluma omusajja ali mu nyumba omukazi abaana bonna kati just imagine ng'omwana omuwala ow'emyaka gyange ali mu nyumba ne kitaawe kati just imagine taata ng'anywa omwenge mungi n'akoma w'ewaka n'asanga omuwala we yekka ng'ate aba abasajja abamu abalina mental health ku mutwe so twagezaako okulaga ebintu ebyali mu covid ne trauma gye twasigalamu after covid omanyi tetwasigala kyekimu after covid tetwasigala kyekimu obwavu bwo twabusigalamu trauma twagisigalamu tutyatya obubbi ne bweyongera kwegamba bingi nze bingi byennakumira ne mmanyi osobola okubeerawo nga tokoze n'olya newe twagumira bingi after covid obulamu after covid si bwe bulamu before covid bwe twalimu bulala muko bachukamu embere egende ekyukamu nange nena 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 naye covid yayingi tetwasigala kyekimu twakyuka nnyo ate naddala abana uganda tweyongerera ddala okulaluka luli twali balalu naye kati twalalukira ddala oluyimba ki mumwena muli balalu fenna twalaluka fenna abana uganda kati betukola tetukyabitegeera after covid buli omu yevaako tewali muna Uganda neyibawo kyakola nekikwewuunyisa naffe filimu ezo gwazeewandiikira mpandiika tulaba ekitabo kya Brown kitabo kyaki nange ntambula nabyo naye simanyi sibisoma nina n'abantu bemanyi abatambula n'ebitabo naye nga tebabisomanga kituulo kibikulola be filimu ezirimu waliwo n'ekirala kyendeseeyo ewaka kya Jola tebikumenya nyimika na kagezi nze mundabira waneno ekyaka na kagiye ko tukole ki tukole byabage ekyaka na kagiye ko gamba dembuto ha ndi mwala mugezi ntula nenkola ebintu byange ogadiye fei nae ndi kito ayine myaka emeka efe yo jumanyi laika bizaya ruzinda mulingana ko obera kwa bibi netwa kati choko indeko ejeja nyize okubeera kwa abiri enejukira emyaka gyo covid ginesa tusaji gattako kubanga sina chenne kolera kale nali nkola because nali funa baradi ne tubakola ka abafa ne bafa abalama ne balama na ye kana nayo bakuita musaufe manyi sinika nali nkola na ye je myaka esa tusaji bala ja tukosa nyo kale tuwachi wajibala najiga najawulako ku myaka jennina kati nacho naye tuwali wafunodda
Atenze national ID yangani ya jidaba. Anze nze kajidaba. Mpozi no office agenda kunga macheta national ID. Agenda kulondole. Mweka katibwe karo agenda kumbu. Zatiba na efe impa kundanga mtu yonga. Tu ina business che yenda gamu. Kungambo kwa gila dele miyako mpoka. Kutide. Na ye. Mpitha uthandi yao. Na ye na uo joge la katuka manti. 2001 mtu agenda kuso omwako ogujja kubale bajeka video bakabale so tugenderawo bali chechiriwo ndikiriya arwe yangambyo yo mwala omwala akola imbozo ze chisiru konzo okola akola imbozo che ye chisiru ndesimanyi imbozo zona za akola mutibaza chisiru tulete bya chisiru na Uganda bya bakola ne tubulirira mu abantu yabobulirira nyo Jivaza magazine nyomwa bazifula kuba nti za kisi. Aruwe ya mbuza. Na hiyo yogero obijja watobira tona bika kubango ri ya. Ni professor sana. Ai no chimba njinyi. Sa ko gama na tuna ndi professor. Owaj. Ntula nenonyereza ebintu byange nga professor wabera. Ama student amazo gano gazimba. Otuka nokweba kana engo li mu research. Professor Aunt Faye. Oh, ino abude. Opukola research. Nize baida, nize soge la chintunga sichukoze kwa research. What? Kubanga, waluwa watuka no yogele chintunga chigenda, nga gowe njini. Ogenda kwe kubwa kasa. Ainake wewe kubwa. Nkaze. Kata yebe. Eh. Mane wake kubwa. Anaye. Nera sake kubwa nyumu kwa. Nera sabolo chida. Tachitamu kwa na hicho kuswaza kati. Hey. Nize na mubula mwa wabuli jowe mba siri kuwa angu. Sajyo yoneta. Chuka mbadeja kuwa mzei. Na mzei si Muganda. Dejuki. Bama sembeta wa Muganda. Bama basha. Batoro. Neda. Hey. Edinya yete yako liyetu eke. Tumukwa notamu kubida pasi. Yanga biyeri nyere akoliete. Tamu kubira pass muleke. Muante. Muleke ata era neba no muleke. Eh, Luganda. Obuzungu bebiriwa. Na mugabye Luganda. Ah, yakala jo chisiru chogedde mwoju. Mwachi? Yapapagana nawe. Eh, tufafaganirawo naye. Ah. Bambintu byanga na chongera. Bambintu ya fe Carol zene masembe. Mwana mata mweyagara. Ote kati. Fabatari ntituliba wala fena. Zai mbune mbintu vya mwe. Che shiruo? Ni waneno karo vlamu. Gutambulida dada. Inatoni kijenja karo yogereko na eti zibuchili chimo inayo mwana. Sirina mwana na ye ndi mubulamu obutuuka okubanga nino mwana. Ten experience yempisemu nabazalanga tebanafuna magezi gazala nabo mbadde nabo okimanyi waliwo omuwala asobola okuzaala like mu myaka gyaffe nga tanafuna magezi galabirira mwana nga tatafuna magezi gakuza mwana na gazaala nazaala buzazi abantu bayina nyaka sakasi ke bayita love neyo teba love ebaki guba mkuwa ya ka ukukaba bakaita bakaita bacha kasagazi akasagazi bache shiregeza simanyi katochogera tumende na ye muze yakasagazi tegeza sikwe kwega tagatoka okwagala abantu banji yes chemba dengeza ko gama so nebazalirayo kati waliwo mtu lwatukanga yakajemu embuto nga munana nafuna olw'omwenanga ekituufu tagenda kulugjamu nagamba kamale galuzaala kola kikugjamu lugjamu nati katugwe tosobola naye mukwano waliwo abalala abasobola nga ye tasu nga yati wafa nati katugwe ina that fear nti nogenda kufa naye mukwano baana bawala balina method ezijjamu embuto method traditionally and kizungu wise abana bakulamu embuto zinabe yakulamu olw'emyezi omukaaga. Ngafaki. Wakulamu president. Bawe yamunyiza. Kati badingana nga.
ate kati echembi yamalo duku ulamu ne waitawo emyaka mwaka gumushitundu chova abantu gamba mubenda ku bantu ngabala bubwelele bwabo ne waitawo mwaka gumushitu ne badingana ne chumbuza na yekati omwana uyiwo yali agenda nakufira yoni kwaba katumwana wali jamu waji naga ba imbuzi mbuzi nali mpulira obusungu atutaye kyusa kubanga no teyajisa kubanga yagende oro yagende kulija mungorede yakaja mungutonga mukago rai ra musanga andinzo kwa rai ra musanga naye ngalbona kuyali ayagara unye mara nafuna ulala nazala akwano era oliyo bomba noka katsingani naba katsingani naba naye manyi bine bintu ebagamba nti nobo omwana arala bichi obo agende osibimanyi sisija byogera sibimanyi naye ono mwana first born yaina akana akawala first born kati nafuna oluto olumezo mukaga agenda kuzaa na lujambo ya lujamu akana akawala kataka fe bachi itache bo bo babo zinange simanye wange gweni na sinamu za eyo bebi ebintu ebana na ibalanga bagenda kubaza akana akawala ngoluso kasanga ngamaso kali waguluwe batinga kagenda kufa simanyi simanyi babuoka naye kati mukwane mbute zivamu mba wale nakozimu ate kati cheche kyafuka nnomu nze sijanga mulubuto bayi bawo kirete lakubera nnomu tochiri no it's not nnomu naye kati nze ngamba right now abantu bachifula nnomu wakati mmekampozi mukwa inkugambye sijanga mulubuto tonkwa to offside sijanga mulubuto ebyaddala ebyaddala sijanga mulubuto Mchali muto karo. Ato wangabi ya tuse miyake jizara. Ntuse miyake jizara na ye nchali. First of all, I am not prepared psychologically. Sina preparing ati nungenda kuzala. Before omwala tegero kwa ogamba ati nukati ntuse mkuzala. Oino kuweda psychologically prepared. Oino kuweda financially prepared. Kubango esawa yono musajja yechu. Esawa yono musajja takumanyi. Esawa yono musajja takumanyi. Ntino ya kufuni so olubuto. Awa tachajukira tigari amazi ye ya kakuteka mu. Kare. Nte kati process yo kufuni olubuto siye yu. Tuleke kubikiriza bintu. Ntino njogira bya kisiri. Bya magezi. Bya magezi. Bobango mwala tunazali sawa. Esawa yono msajja kwekana. Abana zala wabo. Omwana zala uwo. Webare nyo. Ngotu siza. Ngomanyitwe mwana tutosobola kubula pampu. Mwana tutosobola kubula mataga muwa. Mwana tutosobola kubula lugoye rwayambala. Oba tutosobola mula bidira muleke. Kuba galuwo n'abasajja ebisajja sajja kati. Omusajja bambala bwambazi mpale naye tebakyategererako ddala. Abamu. Abamu. Bade manyi bannange bonna bakoze bwoti. Nange nova mu video. Abasajja tebakyategererako ddala. Omusajja gw'olaba nti nno alina obusobozi bwonna obulabirira omwana. Najja n'akukwana kati mpayikiza ku Masembe tankwana. For example. Masembe najja nakwana nagamba banaye fe my future wife nze woligwa wendi gwa banaye kwagala bitya nawe mukwano love ne kusiriwaza no labanga Masembe as yes obola ayambale ngweze nanyuma mu mutu ategera bulungi aina ne sente so olabira mwana nogamba yero akisizalira Masembe olumalo muzalira we papa sensi yeyo kutano nge mudduka ko abo batunazala Oba tonazala nga sense echa muliko. Nago mmanyi. Ata chari wange bwati naye mwana. Anyway. Tubalina. Oba tonazala nga sense echa muliko. Ba simumanyi. Naye abana abamanyi. Aina yamuzala mu abana babiri. Asoka namuzala mu asoka. Naye changa ne baddamu. Namuzala mu wo. Kati naba mulekera. Era mukano kankubulire mukama kuwo okuwo omusajja. Gwozalira omwana asooka n'owokubiri n'okusatu nga tannakyuka ng'akyali bwali
Kwa sababu ya Uganda tuina kondoza 2%. Kwa na kuhiza ni? 2%. Omusajja yefula. Kwa na wabagamba wakazi yefula. Omusajja ya singo kwefula. Kati omukazi nga yakwagala n'omutima gumu n'akola buli kimu. Omukazi ayinza n'obutakwenda ako. Paka atapa omukazi ekimwenza omukazi tayenda mbusimayanga njagala kulumyo omukazi asobola okubanga ayenda love ngate gwo kimuletedde bacha omukazi asobola okubanga akwagala nga ayagala omusajja nayagala omusajja nga tamwenzanga ko for other years katikangamenti babadde mbufumbo myaka 5 nga tamwenda nga konayo omukazi lwakukutte nti n'omwenda ko nasirika emyaka 2 nga takunyega omukazi lwagenze salawo okuyenda ko ngafunye omusajja omulala gwayagala gwabakushayide ddala mbeereeyo nga naye akyaliwo lw'abaana be yeri engombo nti tuliwo lw'abaana twakula bazadde baffe babitugamba tulaba abasiba bamugunda tumugamba lwaki tavaawo wakagundankukozeki olowooza omusajja oyina ne reason eyemuwa eyokukuba jesi osobola okera nga tomulabikidde bulungi ng'alina gwe yalabye yamulabikidde obulungi nakuba eyolaba eneyo ndowooza kisinziira na mukago kika kya musajja gw'olina bino ebintu birimu okweyiga n'omanya kati ono osijja kudda mupangwezo naye nze lwaki mba sikuddamu kisinziira muli kuki kyemu kyoyagala omuddamu kati mbuno omuntu asobola okukola ebyekatika ngambe nti omusajja yali mu nsobi nakola ebyekisudu byonna n'akutwala saketi n'otamutwala saketi simunyega nanti munaye gwe pasona eyaimwe pasonaliti zammwe ze zigenda okufumba ate kati abasirise muli babi nnyo abasirise banaayo obufumbo bwekisirise nedda ng'omutwala saketi akuyisaamu empiggwe karo wala byabala mazi kachonzisa yokubala mazi nga sina bakutine abala mazi nabala bye naye abala mazi bonna video yeji yabagase wala bya ka video katambo bebala mazi bebala mazi bomu akaguno bonna bali ku muntu omu ogu nakati abala mazi mwatukoze mukia nadda sabala nawe omuwala yakikozaati mpozi yagambye atya bidi osijirika nae nagirabye tekijukira myaka nashigamba nesimu kati benanga intervyuwa tukakole muchallengeuwa kati buli omu alikakola muchallenge kyabijukira kati kiri kyenagambye nti no bannayuganda tweva omuntu akola vidiyo emu nga yakisiru buli omu n'omuntu ategeera n'omukazi omukulu n'omusajja ayina gwolaba nti ayina amagezi n'atula mu challenge netambula netugitambuza kozi yakoza atya interview yamubuuziza ki yamubuuziza challenges kizasanze mu kkubo nga gy'okulama n'amuddamu atya mu luzungu mu luganda kuba ye yabadde wa luzungu nnyo byonna bikole nze simanyi byonna yayogadde mu nnimi bbiri muluzungu ayina accent buli omwana yasoma interview yamubuuziza ovaawa ifek karamatenzo kayunka accent yendala musiyeimaleyo nga tetunedda kuby accent njagala mbuuza challenges sikyakajjukiramuwembuuza wachallenges wasanze challenges singa jja mukuba okulamaga they fucked me naddemu namubuuza nti they did what bannaye they fucked me yes nateekamu oluganda namaana agamba ate nabadde njagala naye more than 5 minutes kozi babadde kirindi yayogera bitegeera gwolaba ategeera challenge efuuse challenge omukulu omuto katugenda kulaba n'obwana obuto buno bwa tiktok nga bukozeemu challenge naye weobwana bwa tiktok tebukikola bukideke yiyi ate nze kati nkugambye n'abazadde twevaako ne tuba ne ku baana ate kati omuzadde yennyini yagenda okukwata kamera agimutunuzeemu amugambe action
Omwana atandika. Omuzadde amutunuza mu kamera manje. Omwana tamanyi na kigambo. N'omuzadde nnyanzi okwata manyitegeeza kigambo kye kitegeeza. No yasobola okubanga ashe. Yabadde bya luzungu. Byabadde bya luzungu naye waliwo omulinga like abazadde benda kuzino basoma si bali abedda. Naye feyo omuzadde akwatira essimu n'agamba kankutunuzeemu okole abaali ku lugendo. Mugendo. Nedda munaye tetukyafa ku ebyo. Tufa ku likes na views. Tufa ku likes na views nti kacheleba neno video egenda chikwa. Tufa ku sound etambula sijukira manyage. Kuba yagogedde. Kozi yagambye ndaba nabasirikale nabaki. Waliwo ne police manyomu. Abantu babanda. Abantu bakola ebintu ebyo. Ani yakoze ka video yako? Bundi chano che yakoze video yeyo. Ketembuza. Kubanga sigamanti omuntu yabadde abuuza ebibuuzo. Kiraga nti oba like sike sisagala kwesa kigamu professional nengere gye yabadde abuuzaamu si ye muntu wa bulijjo bane abagamba nti kati nkutte simu mbuuzo yabuuzize ebibuuzo ng'alina strategy kati ngaggwe wona ntuuza n'ombuuza kitegeeza kye yabadde akola abadde akimanyi akavidiyo ako nakalabyeko naye nga ndenge wali omu oba nana bwanjawulo nga kamuka wali bulali wambalinge wali seriseo ya kyakabadde tebagala kuluviringa face ya muwala yonna naye olwedde yabadde era eyitamu badde tebagala kuluviringa face ng'aliwo ati naye ate n'amala na like n'atuula face n'erabika ate kati bane ku kavidiyo waliwo n'abalamaza kyovamba gambe bonna balamaza waliwo n'abalamaza balala bali na mugongo buli mulamaza asanga oyo omuwala akola ka vidiyo naye wankudipati tu akola ka vidiyo naye nga naye era byakola tebiriimu magezi yadde naye omwana alaika mulalu oyo omwana mulalu omwana like the information I got omanyize nagambye nkolako research nasuze ku TikTok okwo nga nnoonyereza neŋŋamba naye yino omuwala kiki so omuntu bwakola ka vidiyo mubaamu abamumanyi abasoma naye n'abakula naye so abakula naye bagamba nga yakamaliza form 6 webat ng'agenda joining a campus maybe sagala gamba nti comment nagira but maybe yali mugezi oba ng'agenda joining a campus n'atuuka ne bamuloga n'ata joining a campus awo naye kyaka eddogolo lyali international teryamukwata nti ye yambule nti akole kino just lyamukyusa bukyusa waya waya emukyaka ye yava that girl is mentally here nanjukiza omuwala eyali nga bana ba census yali ali mugenda agenda kubala abantu ne yeyambula ne bamukwata ka video awo wetutuuse just imagine nga mukwano gwo obanga mwana wo nga yeya gweja kuba mwaka fana yinga tuli waneno tuli mu kamera ne yambula kamera ne sigalange echa recordinga ne mukwata nobudde ne mutematema ne muteekayo busiru bukati kicha kiri che naganywe nti kati abana Uganda tweva ko tukola bya kisiru kiri baroga abantu we batwe kisiru mutima mubi na butagaliza kati gwo gamba lwaki nti bala gw'omuntu we batyo that girl had achieved sigamba nti buli mwana agenda maliriza form 6 sigamba nti buli muzadde ababeera like wansi mubaavu kubanga subira nti omugagga asobola okulaba omugagga munne ng'omwana atuuse form 6 n'amuloga wansi mubaavu ng'omwana we emisomo gyamulemu obanga ya dropping out obanga yabuuka n'abalenzi obanga yafuna embuto n'agamba n'owooli tajja kusoma bibayo namulogaloga namukyusa omutwe n'alaluka naye bambi omuwala oyo naye kukozeko vidiyo yamukoze bubi omanyi mulimu ebintu ebimu ng'obikola kale oyinza okwagala likes naye singawo kye manyi bwe tugenda tukula mulimu ebintu ebimu byendaba ng'okulaba oti n'ogaa mwana singawa kikoze ku mwana wo nanti kyenkubuuziza nti just imagine nga mwana we gwe bakikoze oba kale nga sina mwana we ne bwaba mukwano gwo nga like that person is your friend nga you've shared all your secrets and which tosobola kumwagaliza abeeremu eyo embeera tosobola naye eyakakoze tafunyeemu manyi lwaki tafunyeemu katrendi nga kituufu naye yetafunyeemu era tafunyeemu n'omuwala nyini tagenda funamu kati ye ayinza okugamba nti afunyeemu kubanga oli blogger
oli vlogger kati waliwo ba blogger abamwa ate nabo bentu era mu category yabana Uganda abasiru oshimanyi banyiza okunonyo yo mwana eh bagenda munonya Goloza King Shiba yali mulamu. King Shiba yali mulamu. Goloza Asia yali mulamu. No. Yali mulamu. Abaana bonna balalu be baleta mu kamera. Abaana balalu tebategeera. Ne babaleta mu kamera. Bo balowooza nti oba like bagala kufuna muntu oba babayamba nti oba ki. Asia yafa bulwadde. Simanga. Ne yafa. Ya Asia died out of the blue. No one knew Rush Asia yafudde. Baga abamwera bambaga manti ba muwo butwa tochikiriza kale bwachi no like the information I have unti yakera kwa cholo buto ningalumuluma byagende tuka modua lilo nafa but before I think before Asia ngatana jamula imlight I think Asia yali abera mbula mu bwabuli jonga ne kushalo kwabera abantu ba mumanyirirawo nti oyo Asia byagala tebitegerekeka ngati wali amuyinako na china buzibu omuntu wo exposing anoja mu camera he oba nofuna abantu banja abakumanya oba nofuna like trends nyingi likes nyingi otandiko funa abalabe that's why never celebrities abamubabera mu chaos omuntu oba nafuna aba babodegadza abamutambira ko not because nti ayagala bobo bulambo ayagala okubera but because afunya abalaba abayimwe abeyongeddeko because ayoyongedde okutrending aba abantu bwe batyo kategorizi balina kubeera either in a mental health hospital oba nga tali mental health hospital ng'avuddeyo ng'ali waka nga bewa bwe bamumanyira nti kati watyo bwali that's the life they're supposed to live naye manyi nekirala esinza okwonona ebintu bino Kwa ene wakanya ndenye kugundi ya lady paza abantu abanayuganda bagalirira abanayuganda twasigala kola bya kisiru abanayuganda twasigala kweroga twasigala ogamanti nimira bulamu twasigala kweta kale imagine paying obukera ku macho gabangenza kumusa obuloga kale ofune mu bantu bayine mitime ofune muchi Nanti kati gwe bato yagalo kati gwe kyekiba kikuwadde sanyu kyekiba kigenda okuwa sanyu nti kati onaganya progressing kati kankikole nina abantu nechenjagala nnyo bagamba okimanyi kyokola buno obudde kiri dda mudda ati si kiri dda mwana gwe yeah, oh yes bagamba kama is a beach naye kati just imagine nga obaka ngambe nti oso omwana wa munnolero oba omuloze nti oba kati kati olaba ne yatadde yo video bwaba ina amagezi taina mirembe yatandise okujusa rashi yagitadde yo bwabanga muye aina amagezi mpazi nga tuli waneno nti kati omulembe kafete guina amagezi abantu abaina amagezi ne bwaba ina amagezi agenda kutula yejusa temaina ngati yejusa if it was a joke it would have been okay singa omwala yavudde like nakola joko ngate muri munti bam oko kumutusa ko gabulisa manyi ye agamba nti yatuse na ayiza nokuba na gamba mbu I wanted na yenga batandise omuna amuva kumula namuva ko that's rape tusa kweba kana basajja batano mulundi gumu nga teto bamanyi to yagaide temusose temusose na kati bizibu kibyagenda okujjamu nina feeling buno omwala engeri jatali mental okay Ainzo kwa yabiyogedde out of the blue na inga kamitege. Che kugamba yabiyogedde. Aiza nokubanga like ali mu bulumi right now. Na yenga engereje yabiyogedde mno mtu engereje ya mbuzi za mga yachilese out of like excitement and like influence yo mtu ebwe nchitategera nachikubawo bukubi. Ate naberanga aseka. Kamusanye konaga banaye nawe oli nakwata nobudde nga inako data we kusimu nga yamugula sente natekayo video najirinde dakikazo nane zigwayo na uploading video nzo kuna rambane kagunde neka wifi jite yakaguza sente bana bambi bana bana bisheka mu kamera balalu tokale tujja Oyi mati atre muri mamanyi muri mwe bintu ebimu feye kati nze ndi vloga naye njagala kugamba ebintu ebisale ebimu kisinzira manyi byonna biri mu enjawu omuntu omu watwende kumanyi wachi ngambo nomuvuka tagenda kifunamu pasa bado tumanyi ka video jeka avudde ekyo kubiteria mu manyi singa abadde vloga babikoze bichanga tugeze video eyo bagenda genda kutikugundi echano ye nga katwende kabuli omu namanya kabudde kuchano ekalakali mu logo kwali gambia abadde anonya ki
wafunidamu. Nete kukua ya taiseza yu excitement. Oli ya shukwe seza. Chena kukambia nchi omuntu ya wada interview winga. Si muntu wabuli. Joba neno. Ababu uza buza antinu kati. Chichi. Yabu zizo muntu ngalinga alimu interview e ya dala. Chitufu. Na hika tia kunidemu wa wenja galo manya. Hata kati. Nieta fakukufuna mu. Ya fakukuwa yu. Gundi ba basiru ba neva na Uganda sa undi mpya. Hatuonyeze. Hey, kati tufa kujako sa undi eriko. Sa undi wevange trending atufa kugama nti kati katujeke ino sa undi. Tomanyi chiche kati just imagine. Mama wo yomwana aliacha oba familia. Chicho wanje narujo kati narozeza. Ne baganda be nabantu abamuli. Abamumanyi abamuli kulusegere. How do they feel? Okole chintu na yenga to, like you've known to like to should always ask how those people are going to feel and how emotionally it's going to affect those people. Baiza nokubanga tebaita baina sente zimutwala butabika. Jova you see so jiramo. Jova yenda yingira mbindu bino. Eyinza no butabi yingira mu sounds make it trending ze bana ameka bali violated nga you see tebi yingide. Tebabi yingiramu because social media chaka abantu bajivana ko abagenda kubaje mara tukubalo rating enda kutuka mukalu bajja kakasa muna bude batuvako pate tuli mukalu batuvako rush batuvako ngate tuli mukalu semanyi linda ko kajje ogenda kakasa rush akalugo katuka like ne batandiko kokola omuntu bakole this period ngate tunatuka botuka mukalu bayumbongere mu amanyi olaba sei. Kati singa chaka in another country singa yo sound baji tekinze na down singa yavudde nayo nana ngenda naje naulira ka singa yavudde yo nana ngenda naje naulira ka ku net singa tambuya ku TikTok nengambe era tudi Kampala tujja kuogera Uganda yo if it's not if it singa yabade mu senda lo baka ngambe nti eri in one of ensezi tegerekeka singa yo sound baji je yo katukuba nnyo chikono na fetu tegerekeka. Nnyo chitegerekeka na ye kati byetukola kete tuchabitegera. Twevaako abantu bayino obwa kulembeze batuvaako. Obwavu bubu. Beba kulembera twabavaako. Batubadde ifreeze. Kugambye. Si freeze. Kwa kubule mutwevaako. Abazadde tebashakwataganya ddala n'abaana baabwe. Naye fe engeri gye tukuza abaana emotionally it's. It's so annoying, No kuzomwana no muteka mo buchayi. No kuzomwana no alaga nti nonze kati tebanja gala waka. Anti okuzo chimula. Saga okuzo chimula ganti sigenda kwa agara. That child is not going to show love nga akuzi. Agenda kupera violate. Hey, mbame, nina jindwe chimu, kwa wana kuza ya abu. Omuzadda aina pasekale kambozo omuzadda ayisobola kola chenka na chokulanga omwana akula proper life. Omuzadda aina kola 100% because that's your responsibility. That is your responsibility. Ne responsibility yonna tugirekedde basomesa. Ate n'abasomesa nabo kati ogenda kusomero nga abasomesa abasingayo bya myaka 2-2.5. Agenda kugamba ki omwana? Tewali. Because as if a failure, I can't have you not disciplined enough for gamma to catch you, which you know, you know, sit you. If I was going to take a new book was at the Bunafabana people get said. No, a child is your burden. Mugugu in the Mamanga by Adianzal and the Sam Savakunzal. Eh? Carl, okay, Rakumasha no gain and the way gata, your way gata. Kangambenti. If marriage, it's okay. Ne kangambenti kati. Omuntu we are still in the cohabiting stage. Nogena na wegata nofuna olubuto. Inze sigambye kunzala. Ogenda kunzalira munzala ye chibi because it's not biblically. Oba nti kurani ye chigambye nti kati mba malaba wowa. Mba malaba gato kuzala omwana. First of all onzali demu chibi. Ozadde omwana owe chibi. Ate tutakinze responsibility okuza omwana owe chibi in the rightful way. Ondese mu chibi. Wabadde kugambye wano. Nino omuvubu homu, olago muzadde. Kwa hivyo tukujetuwa kwa kada, wasari na simanyira omuvubu homu yari ya inabiyatu sikuwa kwa bichibichibichi. Ngabuli omu agamba omuzadde. Bada nineche tuche njaga kukuza mba feyo, chimanyi nisobolo kukuza mproper line one. Na otu uke miaka 15, na uwe wakula. Techisoboka.
depending on mbami kwa na jojo funye techisoboka katika roka mbulire omwana akuzidwa munkuza eri rightful munkuza eri kati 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 ni munkuza eri rightful kati katubigatte munkuza eri rightful munkuza eri mukatonda ne uli chenagamba omwana akulide mu dini agenda kola byo nabyo kola agenda kula kutuka mu adolescent stage byo nabyo kola anywa omwenge anywa enjaga akwane buli muwala wasobola no bafunisa embuto but at the end of the day agenda komawo munkuza jebana kati kati webale nyo kati ekyo kyenyini nyini jolaba kati mwana stage yenyini nyini mwachukidde mwogenda okunenyeza nze ngomuzadde sakola kimara oshije nangata nachuka kudda na celebrity omugwe manyi muyimbi yakulira mu dini makaga dini bikoza bichi byonna byonna ne bamukuza bulungi natuka kati ne yewagula buli kimu akikoze buli kimu si buli kimu simanye buli kimu akikoze buli kimu jengu buli kimu akimanye gwe kyogamba buli kimu kubulira buli kimu toyina kyogenda mugamba kyatakoze gwe kwe kutwa mu aina emyaka emeka kroya kale myaka jenju gwe bajja mutu banga tetumumanyi abayimbi banji bakweke emyaka buli kimu akikoze then after nabango ngalanga bazadde babanenya bamukuza bikoze bicha nabaka katebe mwagwa tadaye charge sasa nachengeza ko kugamba mukati ndo stage wabana nyezanga abazadde eh ngobede bamukuza na yero da ruse mu stage ye wagudde mzata chaina cha mugamba fey ebisera bisingo mwana atuka mwa docent stage tuwate tu oba toyina cho mugamba toyina cho yes aba ina that thing neka just imagine ngate yaddayo tiche kugambye enti tekisoboka mtu kuchukira ddala era in adolescent stage tuba tuke ekinene nnyo tujimala mu emyaka ng'etaano ekinene nnyo tegenda kusuka myaka 10 naye omwana gwe bakuza in the rightful way omwana gwe bakuliza mu church omwana yakulira muziki tinga musilamu agenda kola buli kimu anywa enjaga ayende asobola n'otuuka to that extent eri n'ebisi yaga kati kyekibi ekisingayo nze kankubuulire asobola n'otuuka ku extent eri ebisi yaga because of that influence ngayagala kunonyereza kyeshiriyo naye atuke ajukire munonoze bamukulizamu ajukire church je yakuliramu amaladdeyo kati just imagine nga kati je omwana gwe bakuzamu nkutayate yakulira tamanyi kwa katonda tamanyi kwa chi agenda kutambula paka watu zala abana n'abana abakuze bwacho tabatadde mu katonda Uganda yenche genda kubereetya hey abazadde ndaba nze nga nze kuluda lwange ndaba abazadde omugugu lubati kamunene wachi no mwana ndako no mwana ono mulaba ayina tukesana yema na manya kati nze no vera bwe tine wetine wen because omzada agenda kubulira amara biko omwana yezulira ku myaka emeka nti nino kubera bwenti iyo mwana ina stage na milestones karo asoma milestones simanyi watu wasoma milestones nze nasoma milestones z'omwana okuva mu lubuto paka watu ke miaka 18 milestones walo milestone jo tu kango mwana ino kwetegerera that's why ne chemali yateka we legal age eh yali achimanyi tikati milestone mwana watu usagenda kwetegerera ah fei kangwe chintu chimu muli mu mwana ategere nyonga ine miaka 15 natandikira utegera ebisa bisingo omuntu ategera ngula okutegera tikati nina kuba kino kulisitaje mwana jatu kaka ine tegera ja omwana ogamba nti kati kino like nyina kola kino nti oba ndi bwenti oba bwenti omwana ekinene nnyo nga weseze emyaka nga 17 or 16 ate nawe batandategeera bulungi kajja 18 mulimu ategeera n'okwabiri kati mulimu ategeera ne waliwo tribe ze batugamba mbategeera ku myaka 4 or 5 nedda nabisangawo naye balimba naye ng'era wogenda okumejaringa nina be nakalaba bawera 8 or 8 bali bagezi munana boka out of what nasemanye kati mukwano buli omu aina age jategerera nedda ngambye echi kanyo abana yagala bo namba la memba male eh oyino kugamba nti kati out of 10 asi out of 10 yolingi baina kubanga babiri out of 10 Nesima ina baba ogera na baba gatire. Ate beba singo obugezi mu class aba abantu. Wegendere ze beba singo obugezi mu class. Na ye tuina amagezi knowledge int kati knowledge watch. Tuina nechi tumuka machi ya tuwa echi tiwa common sense.
common sense muko era yagamba nti it's not common to everyone ya shiraba mugata ina mageza amenya bayina omuntu osobola okulaba nga mugezi nga buli kimwa chikola nga doctor wa manyi lawyer wa manyi nenga common sense taliyo tawalabo no professor we chambongo professor asomye ebitabo byonna omanyo kutuka kwa yo level ya professor kati nganze professor fair agendiko notuka neweka danga omwa umakora eche chikapa chikoze eche bachikoze sa ye nogenda ku mwana ali disabled tumwana boyo professor kati cheche yagenda na raping omwana ali disabled abamba bana bizibu si bizibu bizibu che bisobola kutusa okweba ku mwana siga manchita netuka, omwana yetuka, na yai nechizibu kubwongo. Kati beba neno kategorize ya tutuwa, kati professor nono wa polisi, kati ukwongo mwana ya tukame wa polisi ya mwe basebo. Omwana alimentari mental, okay? Ndano kuwa polisi ya badesi wa polisi. Neda chiyo, neda mkwano. Ayi, kale fanyi itali mental, okay? Na yaya ulanti no, kati ono ya bade wa polisi. Golo uzarashi mprofessional, nizo na ya gambia mu wa polisi. Golo uzarashi ya gambia doctor. Obara chite ya gambia nchido ya ya neba seko. Ya mulabye. Siga mantino mtu wala luka na malayo kalamba. Waluwa wala luka kechi tundu. Nga siga zia mwa kategera. Kale, wapolisi ya itegedati ambo na mwana tali mental oke. Okay. Ne watandi itegedenti mwana tali mental oke okay. Kubanga. Basho gende wogezi walo na abantu abamu abatabade batachima nyinti umwana ya wade mulalu ku social media. Na abamu abaseko banyinzi okubanga tebate gedenti mulalu. Na ya abamu abaseko basiru emirundi chukumi. Kubanga nebo sanga nganange ndi mulamu. Tosobola nebo sanga ngu banyo demu inge. Tosawa kuneba kako. Bawala banja abavu demu kilabu. Eh? Abava muklabu ngorede batamide tebachate gera. Abawala abalunja abaina ebisambi ebikomeri naye ne bamuja mu club nga tachategeera. Just imagine ngo yo muwala buli kanaka agenda kuva mu club buli kanaka gaba mu bakaka abasajja nga basatu. Aba agenda kufa oba aiza no tuka gundi ye ne funa dislocation natazala bye bizibu abantu ebasanga mu bufumbo. Natuka nga tazala. Naye nga chaveri wansi. So those people didn't have any right okweba kako yomwana whether she was mentally ill oba yabadde mulamu yatambulidde na kumeka kati ojagala gatagata nduke ko tete mugamba mbi ayinze okuba ya kwe just imagine omuntu ave yavudde kayunga kukala amatendo byakandi akara matendo ina accent ejulira accent yiro lizungu lunji olizungu lunji naye bambi bamukoze obu yataddeyo ka video bambi wekube mu kifuba ogambe ndi mulogo nyine time bi takyasobola ka kontrolinga takyasobola kuba kati katambudde tambudde dda ate kati n'abantu abali kola mu n'abantu abali bukola mu challenge ate naffe tukole challenge eziri mu ama kutusaba kola challenge ya kisiru bwekyo fine bagamba mbu sound yetambula ndetusaba omuntu ategeera omuntu omuzadde ate kati ze neunya nnyo n'abakazi abali mu kikola. Yes. Kuba kati nange nsobola okuba nga sinnazaala naye nga ndi kukuza mwana wa kkalu. Mbeeramu obuzadde. Abakazi abali mu kola eyo challenge ate nze nabeewuunyiza nannyo. Kuba kati ate levo gye muliko ndala nnyo. Mayi bwe tuyinza nabbatwalira. Bwa professor oli ow'ekyambo. Ni macho cha karoti wadiride. Nelo yono agenda okuzala nga tudde mu challenge. Really? Siri muntu nyo watoko toko. Siri kulayo. Izo kumanyanga newunyiza nya abantu natudde ku TikTok. Ne scrolling am sound sizo na ofumi yange eriwa. Sound yatambudde eri mulu yabadde mu 10 oba in the last 10 hours 1.4 kati wevukeredde shakobe wezeza mmeka simanyi. Nene abakola challenge bakisusa. Abakola challenge bakisusa waliwo challenge ezimu ezekisiru nga twalina zikola. Mukole challenge kale zenyimba. Naye ate kati ngenda kuddako ku kintu ekimu kale omwala akamuveko ye kangambe yabadde mulalu. Naye n'abakulembeze tebakoze kimala. Naye aha kati by the way kati n'abakulembeze.
n'abakora mu communications. What measures are they taking? Yes, what measures are they taking? UCC yatuvako nabo bali mu kola bye bagala. Beyagala batandika okwasimanya nga emitwalo 10 license. Simanya oboyina abantu bokola nabo buli omu nga ayina empapula za signing the contract. Kati na TikTok bagenda nabakola TikTok bagenda basa kola license. Bakyali kuba YouTube. Na YouTube tekola nnyo kyasobola bagamba. YouTube tekola nnyo. Kati baba laba views, kati baba laba views ezidi ku YouTube ne bagana bannaye sente ezidi ku YouTube twafiradda. Tubikola kunyumirwa naye ate waliwo ekigambi bwambu mama. Mainstream etandise okubalwa YouTube. Kye bagamba. I know graduating and I was graduating at TikTok. But if graduating at TikTok, attend the call on Daba one end. Oh, no, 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 we had other social media platforms, yeah. Yeah? And life was going. Naye ebulamu bukati wetuli mu TikTok yesinze no bwono. Ate waliwo ensi study mu TikTok ngazo zaziganira ddala. Bazigana. Naye like platform. Ne mama leko bana udde batanzo. Yeah, but yes bagala jijawo. Platform yonga yote ina buzibu. Naye abajikoyesa. Naye abajikoyesa tujikoyesa. Ate kati bogenda mu boleta TikTok mu singe yafe. Tujikozesa bubi. Tujukozesa bubi omuntu akuwaye emitwalo etano wenyini nogenda ku TikTok nokolerako ebintu bibyo neeta novuma pressure yafuma oga wakabaka bonna nabuvola nabusawalye toko singa teyaina following ku TikTok basinga teyagamba nti waliwo abamuwuliriza bannaye fenna twalumwa waliwo omuntu gw'oyisa mukamwa n'ogamba bannaye naye oyisa otya sagala namuyisa mukamwa. Na, TikTok okay. TikTok yoyata kwa kati ya magazine. Bana bana ba yes. Family. Content wabo. Yes, na kati chengamba. Tata chimbo wa content wabo mulo. Chengamba platform yote ina buzibu. Kuba na feba artists situge mutula wali ku National Theatre bulijonga tukola skits. Tukwata skits. Mwalu muzibu uliro olumu just bya jokes ne tubiteeka yo. Ne bitambula yes. Na ye mukwano wali wonga bo. Bana simanyanga omuntu nadda ku mwana namuvumavuma like you creating a trauma ku muntu kati pressure bamutana yeta chali oli pressure gwe twali tumanyi pressure ya chuka tacha ali oli kati ono pressure twali tumanyi webati nesefu ko basoka musibo okudda mu amagezi TikTok eyo nonya abantu osanga TikTok anga yeto ina nacho mugamba nga avuma buli kiramu because ayina million followers ku TikTok. Oshitegeera shortcut. Oshitegeera abantu amu bavuma abantu wakimanyi olwo kapidiyo kenalabye kadekadana nabatanzi aina bigabo byayogedde naye nedabira ddala nga kitufa abantu badda ku TikTok ne bavuma abantu nga tebabamanyi nagamba bajja ku bantu ebimwa badda ku TikTok ne bavuma abantu omuntu tomumanyi tomulabanga nako n'omuddako n'omuvuma senga acid yavuma baby glory ebintu ebyo video bijukira senga acid yavuma baby glory nalyoka navola omwana baby glory by then I think she was even like chaka yali akyali na musomero ngakyasoma mboba yakajjamu embuto mmeka teyaina evidence tayina evidence nti omwana yajjamu embuto tayamukwatirako na maguru nti kati kuno kuteeka wano bali kusokola mu lubuto but you're creating a trauma baby glory ayina erinnya wagenda okuyita oli togenda mutu za mugambe nti bannaye sajja mu lubuto you're not going to come in camera and explain sajja mu lubuto ye kasita alaba video kyagenda okutwala kikundi baki mugamba Patricia bakola waliwo yagiranga agira Patricia alo Patricia nabeko ko ali kono wasi yarose kwa kumi yangu ndiyo alikuwa kwa nari akamara simu ya 6. Ha! Na wakama chajemo lugu. Na wakama chajemo lugu. Abana mbuto zeba jamu. Mubale vila vila nti bazi jamu. Walivu kati embua. Yakola video TikTok. Onevu maremi. Yakalo numana singamba nyiremi omutufu.
Katate atate kisingo okusesa omuna Uganda sano vumanga takulabanga ko ngatakwiranga nako kachinze ngeri nyali yali woni yes nalindi mu basi nga nalindi mu basi nga nyina jendaga ne olayo ebisera bya Bobby awo challenge wa Bobby wafulumira kisango yafulumiza kagundi aka challenge kaka akatambule nentula mugundi mu basi nga kagundi ke buli omu almost nga katadeko omukazi nalyo kagaye nagamba banayo yo muwala mumanye oyo muwala malaya yetu nda kuchalo aina abana basatu mu basajja basatu mukazi watu tazala nganako talina nyabo nentula nengamba inaye mukama aje wabagamba ko ne mugamba chikachukane obatogenda kuchusa mentality kati chengamba nti TikTok obovayo novu mu muntu kati nzabira batogenda kujonyonyo nyolo nti banna echo chenayo gede si chitufu fine mbanja gala like video yebegenda kutambula ne togenda you know going to reverse that trauma that you've put on someone enza nkubulire zasi najivako kati nkola byange nanti wajivako naye kati kalo obulamu bwa limelight obo obulamu bubi bubi nayo olaba abantu abasinga tebategeera kasita onakireka mbona omanyi abantu abasinga tebategeera ojja baba abantu abasinga tebategeera but what like what measure are we taking okuvasinga this thing abakulembeze balina okukolawo measures ate tebalina kyebasobola kukola nga UCC tevuddeeyo kati UCC yalina okuvaayo negamba nti bannaaye ebiwulira eno platform wet evewo kati bannaaye nga twatandise okubala abaana abato TikTok bege bete kinze mu depression. Golowozo yo mwana Ivone ya chali chechi. Ivone ya nakankaka. Yeah. Oyo mwana ta chali chechi mu the ayinze okuba kachinga ya resolving na mala na chivako. Sema yalokoka wabali wa bugembe. Wali wa pastor bugembe. Kati mulokole naye kati omuntu agenda okusanga oyo omwana tagenda kutunuulira kino kiriwo kati nti yakyuka agenda kutunuulira biri ebyaliwo edda yakikola ate nga yakikola kunoonya linnya ekyenkugambyewali buto ne kali eri kwe twagamba nga mbuno simanyanga kako waifuke kaabula simanyi yo bakabali balakayita ni sikseka jukira just nka jukira face jowi ndijukira ye jowi ndijukira eno jetu yili bayili bene ne umirimu jaffe mende bitambeta mwana omwajanga bale tukole ku interview bana abana namuhunza oli musi kati atenda kati gwenzo kuba otegera ba blog abamu tebategera bakwata abana ne baba wa platform ngubulya kati buchimu oya sine chimuchimu tedi chise mainstream nga kuvukira TikTok. Yes. Ashitegera. Yes. Ndi aba mainstream kwaba da kumula mwa tuli kubano tuli kuba vlogger na bavlogger bitambuli yako. Yes. Mwa bintu ebimu. Tuli muyimbi. Atera fa entertainment. Tuli muyimbi ncho tambuza business. Ncho tambuza business. Era nze ngubali. Bali mu bintu bya nti kwati obaranira mulenzi no mulenzi gwe baranira tategera yali tategera by then yatanse kutegera kati abana ba TikTok basobola okukola ko interview noga abana ko bakoleko interview nga alina waka nga atambula kati nga bano batuja yes abo bachakala because but they have real content bachimbo wabaina real content atambula batu lawansi ne bawandika ne bagamba nti kati eno skiti erimu omulama we eno skiti muzadde abonyaabonya mwana like you're going to get something out of that message NTV wadde bali bakola bali mukola kundi ya YouTube nati kati akamulinga abali mu competition YouTubers ne mainstream chaka chemuliko yes omanyi lwaki tuina mentality just eyafa batategeera etya okimanyi mulimu omuntu alina TV nga talina simu yes ngagenda tula ku TV ye alabe TV omuntu atebe bangi esimu singa Kampala mulimu n'omuntu nga alina simu ye nenga talina kasawa ku access talina good yes ekitegeera ngajja tula alabe TV ekyenjawulo ekiri ku YouTube ne wenkiteeka yo leero olite funa data omwaka ogujja ojagiraba ekitegeera nga ekintu kyekimu kati ekyenjawulo ekiriwo nti n'obudde bumatalinga bikoze bitya biki then nature eno ku YouTube teka tusinga teka yonyo bitumala koti
stress. Wanga ba single la baby into minute wagai tu gani bakadama. Yes. Icho yagara gani bakadama. Ati ati bakadama baba gala kudamu bulamu bwe wawe. That's why iba following anye bintu yawa. Baba kwa zenyo. Ogendo pa mwusi yo nota mblo genda mwusi enda robo inacho yia. Na yeso kwa ndeko edelinya edia bakadama. Adho yo kebo kuliba ita. Zende. Watu liba ita buhisi. Zende. Ude wabaita ita bakadama. Aba bomba. Chitegeza achi bakadama. Aba bomba. Aba bomba chitegeza achi. Aba bomba. Aku bomba fatu kulete na maulili. Kuli wa maulili afunume bwe tukambo ya bomba. Beita bakadama. Sisi beba chitandika. Bani beba chitandika. Abe na be Kampala beba chitandika. Ande mani. Kada inza kadam bakadama. Kadama si cha Lusoga. Sema je chitegeza. Chaka chitegeza omuntu ali awo musirisi atategeera. That's why inza sitera chikwesa nga chibayi. Sema je chitegeza. Sema na je chapa. Nenga basingola ebintu bino be. Yebo. Achitegeera. Kati basingola ba TV. Beba na abantu baba munsi kwa mulimu abali yonga tibaina app za mulimu ne TV ezina app. Ezina app. Achitegeera. So, bina bintu byanje ulo. In stream most programs is abwe zisinga zi streaming live. Entertainment. Ezisinga. Okusingira da ezisinga okuta mainstream. Ngola mu entertainment. Entertainment yesizo okuta mainstream. Amanyi lwaki? Fe, twagala bifuja ko stress cage soka. Na tukudde kumulaba kwa ketu ino kujja ko interview. Noga akangende nkole ati nkwe example. Ene wazani najikola na eka nkwe example. Because abantu bebagala okuulira. Ku mainstream nzani najikola. Nali sina twaita kuina nsonga lwaki tutambuze ekigambo nkuni. Ku mainstream. Ne kati gwe omulabi bempa mwashe mwa consumer. Chitegeza nango wa mainstream. Mugenda I'm going to be first okuchiteka. Okula chi? Okulete nkudi. Okuchitegeza. Because tetu ina regulations. We don't have regulations. To be kola abyo na to be kola. Because tetu ina at regulating. Because tetu ina at regulating. Zendala bako ku TV. Ngeresa didi pazo nga wako mbimbali nkudi TV. Wona malo kona itazo. Ne waita hondo zenda kungasa. Bineleta pazo. Ne wako mbimbali nkudi. Live. Eh? Nga wazi nga mu studio. Chovola ba anko epasi ya bava. Anko epasi atambi. Ata katanti watu nila anko epasi omulaba. Alimuliji ye. Bile bitu bitu mkarakita. Ye yo kabaiva. Anko epasi. Even character matters. Kati anko epasi omulaba. Kati anko epasi lewati mungundi ya lwa miti. Nsobolo kumali ya mba lwa miti bachi. Gota genda teka no gamba na tetechi vuruwa. Ngambe wane bajia. Ushitegera kati audience zino nazo zilimo enjalo kati anko epasi oyo omulaba. Gundi ye. Focus ye ni nyoko en TV. Olaba program ze en TV. Mani ye program zili mwe gundi. Kati ya anko epasi soko kwe watu na uya na gamba. Tinkose echi ndani. Chokate. Didi paso simu ubichari wangi. Ajia kuhimba nyola ibuwa ya daily show. Ushitegera. Kati bine. Ah! Batu gamba chiabo. Ushitegera. Kati checho. Ligi zino zao kana. Chatsola kufula tuulirize vya magazi. Vya magazi tuwabivako. Chova entertainment. Wajiteka kwa shwe entertainment. Ngeri muwanu. Nae kati. Inze kati mbuza. UCC. Echoche muagala umutu wagala tuwe. Yeso si ya tuwa hako. Kilindua bululu. Mbululu wa jetele ila. Ati bululu webu nagwa. Natubdayo. Sibula. Sibula ngambaba naye. Oyo mwana tawawakamu nonyo mwana mumu. Let that girl be. That girl is mentally healed. Tawawako blogger yena. Erane wawako blogger yena fulumu kula koyo mwana interview. Oba muleta mu camera. Bagenda muno anya. Oja kuba musiru asengbayo busiru monsi muneno. Turegulatinga ebintu byetukola. Andi feyo laba. Gwenga gworu mirirwa. Oshitegeera. Numirirwa bazadde. Oshitegeera. Gwenga gworu mirirwa. Nze numirirwa. Woli nze olumirirwa gamba. Ah. Kale tulumirirwe. Kale tulumirirwe oyo muziye. Bambisa batulumirirwe bazadde boyo. Mwana that girl is mentally healed. Naba mumanyi olaba bogeza bulumi. Bogeza bulumi nti mulalu. Chakarabika yali. You know what? Yes, maybe oyo mwana. Kati singa bambi ero ya gwe tuyina ba doctor gwe tuyina saawe. Aina na kumanga yadi agenda ku government school scholarship we ba mulogera ba mwobusa obusa obusomesa na government ya ba mwobusomesa bambi government yero jiraba
wabula bayi naye nedda tweddeko nedda togenda lamaga nze n'abalamazi b'omwaka guno bannaayo bali eri buli asanga omwana bali munoonya kati gendayo lamage wano nawe omulabe ddala nze kangenda waliwo ekitongole kya mental health ekyemmanyi ngenda kumunoonya tumugyeyo bambi mulwadde kati oba bambi yamize ku pepu simanyi ayinza n'okuba teyamize ku pepu gundi eza emergency pills za HIV ngu bakurepinzi oba nga okoze gundi ati oli exposed ogize pepu ate gundi pepu ng'ogyeko pepu nanti balina omuwa pre exposure prophylaxis yeyo pepu n'abeerako omwezi mulamba obeera ng'omulwadde wa siriimuwaddala gundi kankuda ekintu kimu buno obudde ali mukulamaga ani ayina obuddeobo kati olaba osigamba mbuna budde tuyinako waweffe nga abanayuganda kati evidiyo ebbanga kyemmanyi evidiyo yafulumyeko olwolunaku lwenyini omwana bwe yagikoze kyemmanyi bazaddeyo batrayinzeeko munoonya naye naffe nga authority singa twagenze namugongo ne tunoonya oyo omwana teyanditubuze omwana teyandibuze authority kumutwala muntu aero kumutandikisa pep organization zeziriwe eza sirimu zikozeki 72 hours era kiringa pregnancy tena aka video kabadde kagulo yes kabadde ka yesterday ka video singa oyo mwana bamunonyeza yesterday singa sinisawa bamufunye singa atandise pepu singa bamuwadde ne emergency pills singa right now balina mukolako kati mwe abasajja bamwe baseeka ekirindi tumanyi omusajja yamwe baseeko tetumanyi oba cause omusajja tagenda kutekinga responsibility gamba nti nno kanonye kondomu tebalina budde ye omusajja wekimugwiriddeko wekikolera tebalina budde tebabiwulira temuyina budde tebalina budde bunonya kondomu bambi oyo mwana bamu exposinze kyokka tena bambi bayinza okuba bagikoze leero nga gyabaddeyo after 2 days babeere bulungi beeraba mweraba naye maama biwoowa ebyereere era nga myereere uganda bale bulungi mweraba